yange nganze omuntu kola business zange na kuchiringa kweyagala kulya life yange ng'omuntu okola business ndi business man ina business nyingi zenkwasaganya tuweyo ngapi ngabiri yasoka ndi mu transport obango sobolo okulaba emmoloka ezibake ezirike ekigambo omugaggo omuto ku ntebe road kweziri ku Masaka road kweziri kumbale kweziri kungude ezenjawulo kweziri emmoloka ezo oli mukozi wa motoka siri mukozi wa motoka emmoloka zo zijja zitya okubanga mpozi kira okola mirimu kyeza ava ejava mu ezo emmoloka ezavaamu emmoloka nzize nkola emirimu mingi egyenjawulo nga we nkunyonnyodde nti nnyina bizinensi nnyingi kati ndi ne mu ngoye nsuubula engoye e China ne nzijira ne nkwasaganya n'osobola okuba nga nsobola okuteekawo bizinensi eno kati we nnaazinnyonnyola nyinza obutazimalayo omuntu omutuufu yandigambye mbunno wasooka kujiriba weebale nnyo okay ate bino ebigambibwa nti nno waze mifo kya Sipapa kuba tumanyi Sipapa ali mukomerako gwa bukugu oba oze mu kifo kya Sipapa kitegeeza oli mubbi ebyo nabirabako ono ani ng'abyogera simayi erumbuye naye byayogera si bituufu nze ndi mukozi nganze omuntu era tewali kyemujjako era muwulire nga nyina kye nneenyigiddemu kyonna ekiraga nti ndi mu kifo kya Sipapa nze ndi byange ng'omuntu lwaki olitavayo n'agambo ze mu kifo kya Brian White kuba naye yali mugagga ng'azirina lwaki tavayo n'agambo ze mu kifo kya Ssemwanga lwaki mu byonna balonda mu Sipapa anti kati awonange simanyi naye ekituufu kati ensi yonna ekimanyi nti omusajja eyo yanjogerako ebintu ebyo ayogera nnyo propaganda okitegeera kati bwe buzibu lwaki yayogera watu naye nga si bituufu olimu engalo sirimu ngalo ssebo nze ni musajja mukozi eyeekolera nte buli omu gw'amanyi nti oyo omuvubuka basinga bammanyi byenzize enkola ne wendi ne gyendaga basinga bandaba anaye anti era nga omanyi ebigambo by'abantu kyenalaba ku bannayuganda buli muntu abaako waatuuka oba buli muntu alinamu kasente ka katonotono oba buli muntu gwe balaba ng'akyusiza mu mbeera balowooleza mu gavumenti naye ne gavumenti si mbi kukolagana nayo kuba buli muntu yali tetaaze okukolagana nayo kyenyinza okugamba nsobola okuba omweraliikirivu olw'ensonga yayogeramu ebitali bituufu kati ng'ebyo yagamba nti nze akulira duloni eziwamba abantu ebyo si bituufu ate nga nkugambye si bituufu siina kyemmanyi kitegeeza ye ng'omuntu nti wa propaganda yayiye ebigambo byeboozi bye n'akola kyayinza n'okuba zino ezange zenkozesa takisi ng'ate ye ze yakyusa n'agamba nti ze zikola ki naye nga buli omu azimanyi kuba zirimu ebikuubo bya takisi ne raama kweziri ebigambo sitiika nti omugagga omuto oba emisana zikola takisi ekiro ne ziwamba eggwanga lyonna lyajjula kamera singa baazirabadda oyinza okuba ozijjako ebisibu ng'ate zirina emisolo ssebo buli kimu ekyetaagisibwa okuba ku luguudo ennaku zino social media n'amateeka gajja lwaki tomuteeka mu mateeka according to that ogambye oli mweraliikirivu olw'ebintu byayogera byakusibako ekituufu kaŋŋambe nti ebitalina makulu sibiwa makulu omusajja oyo yabyogera wadde byanneeraliikirizaamu akatonotono naye saabitwalanga kikulu kuba abasinga bammanyi nkoze bandaba nkuze bandaba kyoba asaabi wa nnyo makulu omugagga omuto olina okuteekako allegation ya drone okuwamba abantu esinga okwenyamiza aba bannayuganda bonnaogambotya nti nekyebitalina makulu tobiwa makulu nanti yabyogera kuba zaayogera ku bintu bingi azayogera ne ku bantu abamu abanene mu ggwanga muno naye nga si bituufu abamu n'ababika naye nga si bituufu kati twamuvaako talina makulu ye ng'omuntu kyovanga we yabyogera era saabi wa makulu alina waagambira bakuwa abasirikale buli omu akwate emundu 12 ne bannaye tukkiriza ebintu ebimu tulina okukkiriza nti ine eggwanga lyaffe ffenna ate buli muntu olina obusobozi okuba n'abakuumi abasirikale waliwo okukuuma abantu n'ebintu byabwe bano abasirikale baganda baffe bakwano baffe kitegeera batukuuma n'ebintu byaffe kyekyo omuntu yandi